Ngasanyu sokula banyabo. Kusanyu kaji mama. Kale. Buganda anti era bwe tuogera. Nange naku. Obasanyu. Nange nsanyu sokusanga. Enyabo. Webale kutindiga lugendo nojja nawo tukebereko. Madde siyinza utajja. Embozi. Giwanyumiriza. Yansuzizza bubi. Amazima madde njagala kugamba. Madde ntidde okujja. Iyo yanna. Kyansukulumyeko. Nalowoozezza ebintu. Ne wano ntyawo. Iyo yannaku. Nti kikwasa ennaku gwe yeetika olubuto emyezi omwenda. N'oluzaala bulungi. Naye omwana wo n'afuuka ky'otategeera. Awo lwatuuka. Nfuna munnange. Hmm. Tubeerawo tweyagala era nga bw'obimanyi. Hmm. Twayagala tetulina nno buzibu. Nga bw'onoofuna munno. Nga bw'onoofuna munno ng'era abantu bonna abalala. Mufuna tutambuza naye nga tuli kumpi ne nnyazaala wange. Bambi. Tubeerawo mpola. Kiseera kituuka ndaba nnyazaala wange ono. Omulabamukko obuntuntu. Ng'omuntu ng'olaba takwaka. Okulumira lumira. Ne ngamba munnange naye. Ndaba nze nsaba twesikemukko kale tuleme kumubeera kumpi. Oba yembeera nti tumuli kumpi. Tuva kumpi ne maama. Mbitegeera tusobola kubeera wantu watakuwa ssanyu. Nga mpuliriza. Era twesikamukko tudda ku mutalo omulala. Bambi. Tubeera eyo tuba tubaddewokko akabi akaseera tutwalaganyiza mpola. Abaana abalenzi ebiseera ebimu batera okuwuliriza bannyaabwe. Agamba oba nkireke. Teyalagako sayini yonna eraga nti akute. Olwa maama obutakwagala. Gw'omukwano weeguli okwagalana kko twagalana. Naye era oli maama we. Oli maama. Era nga bw'okimanyi nti aba maama we olumu tokigenda nnyo. Bambi. Naye bambi teyanjeemera. Bwetyo ne tweseetulako. Ne muddako ewala. Mutalo omulala. Tuba twakabeerayo akaseera katono. Katonda bw'atyo n'ampa ne nfuna olubuto. Obambi. Tetusanyuka. Ffembi nno. Tubadde olubuto lutambula bulungi era nga bw'obimanyi. Olusoose. Olwo nnyazaala ategedde nti oli lubuto? Simanyi oba yasooka n'ategeera. Nze ngamba oba ye omwana alina enjogera gy'ayogeramu ne maama we simanyi. Mukazi wattu. Nze mbeerawo tutambuza. Lunnuma bulungi ngenda nzaala bulungi. Katonda bw'atyo n'atuwa omwana omuwala. N'aba wakasukaali. Essanyu eryali awo. Akawedde emirimu. Essanyu eryali awo. Naye maama sukaali. Yafuuka sukaali. Yafuuka oba munnyo oba yafuuka vvu. Tuba tuli wano. Omwana oyo atambuza agenda okuweza emyaka ebiri. Nyazaala wange ajja. Maama azaala omulenzi. Okutukeberako era. Alabe muli mutya mutabani wa ali atya. Ezzadde liri litya. Tubeerawo tumwaniriza bulungi. Tumuwadde kacayi ng'era omuntu w'oyaniriza omugenyi. Teyalaga kibeera kiri kye yakulaganga nga mukyali kumpi naye. Yabikkako. Yabikkako naye ng'era si musanyufu nnyo. Ali awo mu makkati. Nkiraba. Naye gwe onookiraga otya. Olina okukola nga era mukamwana w'obeera. Kituufu. Munnange tutuuka ku ssaawa agenda okutusiibula. Omwami yaliwo? Waali ffenna weetuli. Ffenna weetuli agenda okusiibula ng'agamba. Mazze okubalabako. Naye mbadde mmanyi nazze kulaba mwana naye guno omuzimu. Olimba naawe. Twetunulako tuti. Ffembi ababiri. Ng'akigamba mmwe? Era ffe kuba twali mu nnyumba. Nga n'omwana ali awo? Ng'ali awo. Omwana oyo yali tafunanga buzibu bwonna. Na
Naye jjajjaawo okuva ku olwo bwe yajja n'atulaba n'atugamba ekigambo ekyo kyali kya ntiisa. Owuliranga mutima gw'okwaba amaziga. Omwana yatandika okufuuka nga adda mu mbeera ezitali za buntu z'otategeera z'otalabangako. Tukuze naye nga tukirabangako, ng'olaba afuuka ekintu si muntu. Nga temumutya? Twasooka ne tumutya naye nga mwana waffe. Kyokka omwana yali bulungi. Omwana yali bulungi. Nyazaalo lwaggibwako okubalabako. Okuva we yayogera ekigambo kiyinza okuba bakyata nga wayise yaleeta kikolimo waka. Simanya. Ate nga talina kye yajja nakyo. Kati omwana afuuka biki? Munnanga afuuka ebintu. Ojja kubiraba. Tutambudde buli wamu. Omanyi waliwo embeera ezijja nga tozitegeera tozirabanga. Mubutuufu. N'obuuza Katonda lwaki nze? N'obuuzaako ogenzeeko mu basawo. Bapasita. Otambula n'okwo. Obwoya butuwedde ku magulu. Mukazi wattu. Ate nno buli w'okyogerako oti. Toyinza butatambula, toyinza butakoowa. Omwana wo maama omulungi bw'ati. Omwana yali talina buzibu. Nyazaala ono temwamukubira ku ssimu oba kutuma omulenzi ono okugendayo okugamba maama kiki waleeta, waleeta kikolimo. Nga naye muzadde. Simanyi mukazi munnange. Simanyi. Atuuka ekiseera oba kibeerawo, mulimu emyezi gyabe wekijjira okukyuka. Talina myezi naye bw'aba anaafuuka nga kati bwe tukyogerako ogenda okulaba embeera. Embeera ejja gy'otategeera. Boom, embeera ng'ekyuse. Embuyaga, ebikaaba by'otategeera. Faawo. Ebyekaaba by'amaziga. Banaiba b'okukyalo babimanyi ebino ebigenda maaso mu mmwe? Bamanyi twagula majiini. Hey! Tufuna obugagga naye buliwa. Awuluguma. Naboggola. Banange. Nakaabanga buli kimu ky'omanyi ekitali kya buntu. Kyonna ekizze. Simanyi. Maama. Simanyi ani anaatuyamba. Nga mulabe n'omwana wammwe. Kyokka mwana muwala. Yoyo ndabanga n'embeera egenda ekyuka. Maama tontiisa mukwano. Bwe kijja mukola mutya? Fe simanyi oba Katonda nakwerabira. Buli ate bw'okyogerako. Nga kijja era kati simanyi embeera ngiraba yiyo egenda ekyuka. Kakati nkole ntya? Tangobe wano? Nsaba obeerewo mukwano. Otegeere kyempitamu. Afuuka, wuuyo afuuka. Kati agenda fuuka ki? Kati tukole tutya? Tuyite abayamba? Simanyi. Nze nsirikira wentudde bwenti. Maama, eno embeera sijja gisobola. Omwana antiisizza nnyo. N'ekigenda mu maaso sikitegeeki. Todduka mukwano. Atondekera edda agenda kkakkana. Maama, sisobola. Buliwo. Ensawo ogirese gimpeereze. Munnange sooka obeerewo. Anti buli we tumwogerako embeera etabuka. Abantu nga basula bubi, abantu nga babi. Abantu nga babi nga balina emitima emibi. Nengera omwana we. Maama, gimpeereze. Leeta maama. Kangireete mukwano. Waliwo n'akantu kange akali awo kakalikooda. Kakali awo.